Jakongiza could rose Catrone. Amanya Goma Amanya Gangans and Aguna Christine. Annie? Naguna Christine. Naguna Christine, or you are doing what you are going to do. Diminuoli. Oli Munioli. Ojojo Kujan. Najanga, no Yamirimu. Namara, Okune Mirimu, Nete Tenkanya. Olwamala abaana bange nali mbalekeddemu awo mu kyalo kubanga musajja yali yandeekawo. Olina abaana bange? Basatu. Be betulabaawo? Ye. Ne mala ne ngenda ne mbajjayo owa maama wange ne mbaleeta. Ate oyo gw'okutte y'ani amanyi? Ono ye Saki Promise. Ani? Saki Promise. Saki. Saki? Saki Promise. Saki? Saki. Alimanyi linyali? Amanyi ya Promise. Kacheta tawali yuda? Simanyi jabeera. Tuna alimumbele buzibuchi? Buzibuchi obwa mwezo kubeera muyimbele. Omwana yalwala ng'akyali muto awo myaka esatu yaweza myaka ena. Naalekerawo okwogera n'embeera neegendererawo ng'atasobola kwogera okutambula n'abeera nga muyindi paka leero nga tayogera talina maanyi. Omuyindi yafaanana ki? Omuyindi yayengerera nga menvu. Yalwala bulwadde ki obwa mugano okwogera? Obwekwesika. Obulwadde ki obwo bwayita obwekwesika? Bulama. Asibuma. Musuguba musujjawo. Bera musujja gwa lulalama. Walabirawo nga alwadde. Nalabirawo nga alwadde. Agenda okulaba n'obwongo tewukyakola. Nga takyategeera paka leero. Wamutwalako mu ddwaliro? Namutwalako mu ddwaliro ssebo. Ne bagamba yalwala bulwadde ki? Ne bagamba omusujja gwamugenda ku bwongo. Ne mwana mugimutwaliyo. Ne tuvaayo. Mulago. Katata wali vuda? Sima ijabe ira kati. Tudeke mabegi. Ujio chokufuno umami atari nata yo. Tata uyo umami. Nanti tuwali tuvera fena. Tuwali tuvera fena ni tuzala wano vana. Kwa mamba la nagenda. Ye tata wawa vana unama satu? Ye. Habinga andazi jevali? Abenganda gye bali nye bwe tebanfa kwera. Tebanfa ko yade n'ekikumi tebakuwa. Lwaki ngereza derya? Anti bagamba omwana mu kikati tebanga omwana afaanana. Buli omu ali bibi agamba yeerabirire n'abannabe. Kuli toli agamba bagamba tebazaala mwana afaanana. Kati awo ebigambo ebyo boogera we batyo ng'omanyi. Kati wali otulina wanganda yenna oba ku b'ekyalo wali ogambyeko ku ky'omwana. Buli omu ali bibye bakimanyi naye buli omu ali bibye bali eyo mu byalo buli omu ali bibye. Tewali afaayo. Tewali ki ky'oba anoonyereze ku ssimu kiki. Weripootingako ku b'okukyalo. Oba LC n'obagamba taata w'omwana takyalabira baana. Na reporting ayo ne era tebafaayo. Baani abatafaayo? Abantu be tebafaayo. Ngamba kuba ero sababu nabo obuyinza. Abeeno beri ewaabwe. Ewo eri ewaabwe. Era tebafaayo nzi ne ngamba owaayi kambere ku lwa Katonda. Ate kuba eno? Eno kutyamana akimanyi era atumanyi. Awo akubuyambi? Ah. Abaana okusoma n'era bakyabanja ne school fees etaamu eri. Era kye mbadde nzira obeezaawo otya abaana bano okutambula okubeeza okubaliisa kuba ndi abakulu.
No nyau chupa ero yali mupito oli. Ali. Oli yali mupito oli ada kono wa mwaka 10 na gumu. Tudde kuchemea umwana ya ene miaka mekai. Ono mulade. Ene miaka 15. Atom. 10 na gumu. Atom lezi. Munana. Kitegeza ya mukuru wawo. Eh. Today kuchokulia, embera yokulia. Embera yokulia yatitenkanya kaunga, sukari, oba wiche weddeko tetufunye tubeerawo wetu tyo mpola mpola. Uombera. Akaunga kamu gekasinga okola kulanga keke sente ntono kati. Kabiri. Kemulia. Mm. Kati uchipa obolonzi. Butan kila msene nga meka obolonzo. Uchipa baisaji no kati buli kunusu bina. Kilo. Ichikuti yeche kilo. Eche kilo chikumi mwela mkilo nya. Ichikuti yeche kilo chikumi. Mwela mkilo nya. Mwela mkilo nya. Zesende mekezo. Kilo chikumi. Kilo chikumi. Kilo nya. Mwela mkilo nya. Enusu lukui mwibiri. Zofuna. Uli uchipa buboro onzi. Nwema noza ubikuti ya bibiri. Jebiri meka. Bidimina. Nenga zo bilabiko obuchupa. Tebirabika era jenkuba yakede ya nengenda neno nyayo kama na nyamba ne nemfuna ye 13. Kitegeza wakoze nyo. Mhm. Tebirabika. Kado obuchupa obulonda mu season chi season yangu. Uli Ennaku linokgenda ndinokgenda neno da wena Ennaku kati yangenda. Era kati ngenda oluba wanonga ngenda. Omwana omulikira. Asigala wano ino mu nyumba. Asigala na ne batobe. Asigala n'abantu. Kati omwana yesi nati muwala mulenzi. Ono muwala bali bombi balenzi. Oli nawe da mulenzi. Katudeko ku muwala kuba muwala kweje emyaka. Aba atuso kwe yamba nsonga zaweze tube yamba kumiaka kumisi kuminevi. Karamu kuminevi naeze ukama yanyamba. Tana wakutanika kuwa lakujia kwe. Mbate tenka inza kasenti na imu teka yopa ampa. Kumulongosa we ntio. Kuba pama mida chika. Chali ya chichivayo. Anitamani wea kugena muto yira mwumulara. Kati ye endia ya alia. Alia. Okwe nyesa kwa techikubo na akulati. Nye nyesa. Nukulia yelisa. Yelisa. Promise. Ampuliza. Nukulidu. Promise. Promise. Today came up ago to Gambia yafuna umusujo. Umuguto yali atia. Mbeira. Namuza langa mulunji. Yali mulunji. Yaweze miyake sato. Na hata nikwe vyo kwezi kemi. Yali ayogira? Eee. Yali ayogira bulungi no kuduka ulichimu. Ngo muntu wabera. Yali atanso kusomu? Haa. Yali atanso kutandika. Kati, chicha wandi ya gado lio kuyamba kuyambe. Njagade okunyamba kwa uli alina, karina, anyambe. Lo usobozi kubanga si chalina usozi ulundi okulia abana okusoma. Yebyoka. Ne sente ne gundi. No bujanjabi wenyine eddagala. Anti eriko atuyawa yesi yagala ddagala. Ate bamuwandike. Amira ddagala ki? Ebimanyiri geta ni ddagala yamize ko joba. Bulona kwa amira ddala. Yes ka. Leta guni ninyonye dagari yo. Wamutu wala kumba sawa ni wagambo yomana solo kuona. Vangamba, ajia kudaona ayo okogira inzo utayogira. Ngaluwa chitayogira. Echoche guni yochocho. Eche chino haa. Leta wano. Situwa leta kida kulawa. Thank you.
Bamutu teko mudwayo na kugulira lwachi ayubuka yubuka bwati. Mpenzi sana mtuteyo. Eh, bino gundi zimazo lwa weeks 2. Inyama ikanso mpa. Na mune ino. Tuona mtu alako mudwayo. Sina wako mudwayo. Kadi kutu ina kuba Uganda wa sola kuyamba. Mkuhuli lenda wa Uganda. Yamba wa Uganda ruo. Awa Uganda bange, bani mchalo. Kati kutu subi la kuda kwa mchalo. Okugenda mchalo mkuhuli. Okugenda mchalo, ngoli na abana wote. Ngoli loko efa kwa sabuno kugulira abana. Abo mchala ati. Kwa ino kwefa kukuli omana sabu, ogula sabuni anayo zengoye. Kwefa kwa oba kasukari wa chichi. Obo genze lio genze na vyo. Nibi kugu wako. Elo vera o. Atula yu mulimu mto bazi. Obude kwe chilo. Uvera o muti. Ya tu vera o katu. Enkuma wewe toni. Tuvera mwenu, nkuba wewe tonye, kumachanga ingera neno ndo kutupa. Ama zitekawa ingiri ya? Katibaji yevoli nga tezi ingira, gasi gala wali waweru. Omu anu ya abira wachani vani? Tasaola vya kutamani vya kuzani olu. Tabani ya kuzani abela ujasi na asitama na abela ulumalo kusitama nga alinya ulinya. Nenga banda abamani? Abamani. Abamani wewamu itanga abatumu ulira. Kadi mpeke cheese. Kadi kwa buzibu si wosinzo kufuna kuyo mwana kukwengabu. Buzibu wosinzo kufuna kendi antono. Ndisa oyo ebintu byokumu okulya bitono kubanga kyetaagisa soya abasabye bangamba soya obuji wa soya kulya mba za binyeewa mukene ati mukene nga alimu ebinyeewa n'obuji wa soya nga mulimu amata webeera nti mmere tolina okugisiika olina okumuwa ya boyiro Ate kukyalo kuno buzibu kiba obusinza ofuna naabe ekyalo kuba amanyi omwana oyo nga bw'alimu embeera ofuna ebigambo ebikwogererwa mwana akola bwati tebagambako mu mwana bamuloga abekyalera beebuuza bagamba omwana oyo yabaki omwana yabaki omwana yabaki tebagamba byokka Kati omuzira kisali eyo akuyamba atandikira wa omuzira kisali eyo kyensaba kyonna kyaba alina anyambe kubanga endisa y'omwana ntono obujanjabi nawo buliawo kwegamba obuvunanyizibwa kati bungi omugugu munene tekeko na sukulu fizi z'abaana Kati wagende w'omusawo Yenna gamba omusujja ogwo gusobola okuwona bulungi nnyo. Omwana oyo n'addamu n'ateerera kuba tulaba ayiika amalusu. Yagamba ki ekivaako okuyiika amalusu? Bangamba nti guli muguba gubeera ku bwongo ye kireetera gundi amalusu okubeera nga guyiika. Gayiika. Mwanga ne mumachachi na mutambuzaako machachi nga kkomi. Wa mtu ala kombi ekiganda. Ekiganda nawe nagezaako. Boba gamba bati. Mbo mzimu z'ekikala. Mani bali w'ekika naye byagaana. Bimasookera. Nibigaana. Ab'ekiganda nga bwe bagamba. Ate abachachi boba gamba bati. Eya bagamba lubali w'ekika. Emyo gy'ekika gye girondola. Kati gwe kikyosaba oli akuyambe
Kati kyensaba yenna ali eyo yenna ampuliriza awulira banyambe ku buyambi bw'obujjanjabi bw'omwana. Nawe embeera nawe tomanya omuntu aba sawa yetuuka nayakola ki etuuka nayakwefulira kati mba sirina atandika w'enkola ki w'entandikira yenna muzira kisama mafiina bonna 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 ali mukama abakwateko banyambe banfunira ko aw'okubeera manye nti wano atiisi nemba nga kiki mbeera n'esuubi nti wano baabo bigali ndi mbeera ne w'entandikira esikulukizi z'abaana oli waabazze nga zekkuwa mulimu ne ssente ku bino osinga kwagala ki omulimu ne ssente omulimu nkola okola gw'osinga okwagala ate oli wajjana gamba nkuwadde ssente tandikira wano kyona ekiba kize Nature goes on a smash set of the dirty mabigan of a silly. The same way, Tajina. Catcholi of Sansi, I got the Kuyamba of Sangawa in the Giddy. A Sangaka and Pekakunguru village. Oh, Kumbazati, a man, Masaka Butcher. Wakusanga Masaka Butcher. Now, who's on child or Michala woman, a mamma promise? Child to Natchuman. Bamani. What was what chairman? Ebiri, kitege zoli mupya toli mukadde nyuma. Yasookera eri waggulu. Nebangoba olwa ssente za kutwegundiza ennyumba. Wali osasula ssente mmeka? Zaali 5,000. Nga zosasula? Ne zikulemerera? Landlord yakugoba nga akumanya ssente mmeka? Yali abanga myezi 4. Myezi 4 gye 2,000 nga toziina. Teyakulinda kwe yadde? Yangamba manya gy'ogenda enkera yako manya gy'ogenda n'abaana bo. Omwana yali amere ki okusinga? Okusinga umonde matooke, akawunga ka kasooli, yasinga okulya, naye lumonde tamulya bulungi. Otugambe tatambula yeeyamba atya, olotya? Awasitami wenyine weyeyambira. Oba kuwulira yeebase wenyini awo. Ate olwa waabirya. Ebyokulya alya kati waba alabe awo ebyokulya nga bw'oba apamye ng'agenda n'ebbiwaawo. Ngoye. Bisoomoozi ki by'osinza okufuna ku oyo omwana? Ebisoomoozo ng'olya bikusoomooza. Ebisoomoozo by'ensinza okufuna ku ono omwana. Oluusi eriyo yeesiga nga sinda mu yaade n'ekikumi. Akasente ke nfunye, kona akagenze kukulya, sisigazzaawo yaade n'ekikumi. Ne yeesiga ate we yeesika nga tomuwadde makerenda. Neera wayisawo nakubinera ne yeesika. N'agwamu amaanyi n'okusitama nga tasobola. Ensinza okufuna. Okumunaaza oli n'okumunaaza tasobola kwenaaza. Naye ekiro yeebaka, waba ekiro kituuka yeebaka otulo bulungi. Yeebaka bulungi. Tasumbuwa kiro. Tasumbuwa kiro. Promise? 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 Ebyampampa nabyo bisumbuwa. Okugula pampa olinako. Promise? Ebiseera ebisinga sigula pampa kubanga ssente ziba tezimala. Kozi wangambi wa mama. Mkanya koza uninako. Kati wana maganda abi, teba mula babu bi? Teba mula babu ino kulia wa solo kulia na wawo. Usowani. Teba kila babu bi. Oba chaya nwedeko na sigaramu. Kwa solo kwa techiko ubu unebanyo. Oba uji. Teba mwenye. Teba mwenye.
Olusi no kumulongosa nga pami ba mulongosa. Kirungi. Ka twins. Dalisi. Yagatta.